omuliro gukutte ekkolero lino ku saawa 4:15 ez'okumakya ng'abakozi bali mu kukakkalabya gyabwe nga bulijjo. Bano bagezezaako okukozesa ebizikiza z'omuliro bye balina oba fire extinguisher wabula nga basiwansano ku mazzi. Poliisi ezikiriza omuliro etubuulidde nti bategezeddwa ku muliro guno okuva ku bantu abalala abatali ba kampuni eno era nga bagenze okutuuka ng'omuliro gumaze okusaasaana. Kubanga okuyitibwa kuno titwakufunye kuva mu Crest form, twakufunye kuva mu Poliisi abalabye omukka nebebuza naye mukka ogwo guvaawa. Poliisi etandikiddewo okubbinkana n'omuliro guno wabula tekibabeeredde kyangu. Olw'obungi bw'omuliro guno ebimotoka by'amazzi ebibadde bizikiriza omuliro bibadde biggwaamu nga bwe biddeyo okusomba amazzi amalala. Poliisi mu kulwanagana n'omuliro guno okumala kaseera kyaddaki emaze ne gukakkanya. Luno lwe ludda olusinza okujja ku kkolero lino era nga we wabadde sitowa eziteleka emifaliso. Abapoliisi bakyagenda mu maaso n'okuzikiza omuliro era nga bw'olaba. Tukitegeddeko nti wandibaawo n'abantu abafiiridde munda mu kizimbe omwo wabula nga poliisi egenda mu maaso n'okunoonyereza okukakasa obutuufu bw'ensonga eno. Tumaze okukakasa nti abantu mukaaga be bafiiridde ku muliro guno. Naye omukka kuli mungi nnyo kati tusobola okugamba nti oba mukaaga bokka be bafiiridde kubanga oyinza okusanga nti waaliwo omulala omukka gumulemedde nga kyali mu kkoona. He told me so I rang him that they have been caught up in the house, so he was asking that man to tell the askari to rescue them and his phone went off. Up to now all those other people had their phones but their phones are not on. Abakulu okuva mu kkolero lino basoose kugaana okubaako ne kyeboogera wabula oluvannyuma avunaanyizibwa ku nsonga z'abakozi. Paul balina omugisha ku nsonga y'abakozi okufiira mu muliro guno agamba nti bakyanoonyereza. Tukyagezaako okubakulaba abali mu field bonna we bali oba tulyoke tumanye kiki ekituufu ekiriwo. Naye kati essaawa ya kakati tusobola kukakasa mbu ffenna weetuli oba waliwo abataliiwo. Tuyise aba government laboratory government analytical laboratory abawandegeya naye bajje batwegateko batuyambeko okukola ki okunoonyereza. Abakozi abogerwako kuliko Joseph Oboth Owere Soka Cyrus n'omulayi yakazibwako erya olukoso nga balumiziddwa kuliko Steven Oluko ne Joseph bali ku dembe. Okusinziira ku bakozi mu kampuni eno ebintu bya buwumbi byebitokomose. Yeah, but it's around 6 billion. But I can't speculate on that until when I consult some documents because ekivuddeko omuliro guno tekinnategeereka bulungi wadde ng'olukongoolo luteereddwa ku masannyalaze. Nannyini kampuni n'ategeerekese nga Petwa Kateeba tasangiddwa mu Uganda ng'amawulire g'okujja kwa kampuni ye tutegeezeddwa nti gamusanze mu South Africa. Wetuviiriddewo nga poliisi ekyagenda mu maaso n'okulaba nti omuliro guno egutuula ku nfeete. Peter Moise, NTV, akawungeezi.